okuva bweru wa Buganda okuli Busia Malaba ankole ne Kigezi Busoga Mbale Bukedi Bugisu nga bano beegattiddwa ku bannabusiro okuva mu ggombola ya Mutuba ebiri Kakiri kw'ossa n'abasuubuzi olwaleero bakiise embuga n'olwalo lwa bukadde 29 n'emitwalo 22. Omumyuka asooka owa Katikkiro Oweekitiibwa Hajji Twaha Kawase Kigongo mu bubaka bwe bw'abadde abatikkula oluwalo abakubiriza okuyiga okussa mu nkola n'okunyweza ennono z'amawanga gye bawangaalira okusobola okunyweza obumu n'enkolagana. Kikulu nnyo nammwe okwettanira okutegeera empisa n'obuwanga bw'abantu bwe muwangaaliramu. Kinyweza obwa sseruganda, kinyweza enkolagana, kinyweza obumu, kijja kubanguyiriza nammwe okuwangaalira eyo obulungi. Oweekitiibwa Kawase yeraba n'abasabye okwenyigira mu nsonga zonna ezikolebwa mu bitundu ebyo kyagambye nti kyakubongerako kinene. Mwenyigire mu ddiini, mwenyigire mu nsonga zonna muleme kusigala mabega, mube abantu ekyokulabirako ekirungi kuba muli bantu kyakulabirako. Minista wa gavumenti ez'ebitundu Oweekitiibwa Joseph Kawuki asabye abantu ba Kabaka bonna gye bali okuba omumuli gw'Obwakabaka nga mu kino Buganda Regio okubukala wonna. Owulira Kawuki, owulira Ssali, omanya oyo muganda wange. Nze bwe mpulira Nakiyingi, manya oyo maama. Basamwongera okwenyumiriza mu ekyo kye muli kubanga ogwo mukisa gwa njawulo. Era mukitwale mu maaso n'abaana baffe baleme kubeera mu ngozi. Ababaka b'amasaza abakiise embuga n'abantu abalala kubadde n'abasuubuzi baweze okwongera okuweereza beene awatali kumutiirira ssaako okunnyikiza n'okunyweza ennono mu miti emito. Naye tugezaako okulaba nti balondoola amannya ago gye gaava, bayige olulimi lwabwe, balwogere era balukakase. N'ennono kijja tukola bulungi okwongera okusomesa abantu baffe waddala abaana bato. Kubanga kaakati olulimi Oluganda eri ewaffe mu ssaza lyaffe, enteekateeka eyo tekyaliyo y'amaanyi. Omutamanyi nono ze yava tusobola kutegeera, olina okumanya gy'ova n'ekyokola ki n'ekyolaga. So tunyumiza nnyo mu Bwakabaka bwa Buganda, tuyigirize ennono n'obumu. Doreen Nakagiri, BBS Terefayina, agesigika.